Sima de mazana egwa. Sima egwa debete. Dogeririwa. Dogeririwa. Tuze kwa apologizing ga. Tuze kwa apologizing ga. Njana apology yange no mujiwulirize. If necessary. Otaginga yo muntu enobo jimutwalira mugamba apology yi no. Apology nga jenge no kole gena kwa aba NUP. Nyabuli yako sedwa. Amani Uganda ni mutambulira abantu bangi bakosebwa olw'ebyobufuzi ate bintu wabibala atiramu nga bitwaladde n'obulamu bw'abantu nga tennakoze eggulu oba olina okwetonda so ngenda kwetonda malize essala lino ologene ejjema nga sinagenda kuvuga bimoloka bino dakiika nga 2 mba ndimala nekwatuniramu sogira ngenda nenoma nzogamba njogeza njala apology olina sooka n'olya emmere ogenda okubeera nga ogenda okuapologizing abantu olina sooka n'olya emmere Yeah. Oh. Awaya apology no amaz. Ewetonda. Ladies and gentlemen, you know, abali abatulaba. Abana Uganda gye musinziddeyo ne mitala w'amayanja be Uganda ku ground. Yonna gye muli nga mwalabye video yange y'eggulo. Nga mwagala enkyukakyuka mwagira Bobi Wine mwagira Besigye muli mwagira ba MP bamwe be mwalonda. Jola yono. Jola yono. Nga mwagira ba MP bamwe be mwalonda. Abagizi ba Bobi Wine ddala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo mwenna buwuli oli oyagala nnyo Bobi Wine nga walumiddwa eggulo ng'oli oyagala nnyo Babi nga wakoseddwa nnyo ng'ogwo kujja wero ssennyonyi gw'ofiira wakoseddwa nnyo ku vidiyo yange y'eggulo nze kwetondera ng'oyagala nnyo Waiswa Mufumbiro nze kwetondera ng'oyagala nnyo Saida Madada nze kwetondera ng'oyagala nnyo Chamimu Malende nze kwetondera oyagala nnyo Lewis Davis Lubongo ya nze kwetondera buli muntu yenna yawuliddwa eggulo nga nkola video neewulira nga kibi nnyo nawulira bubi nnyo nze kubeera nga nkwetondera. Alright, once for all this time I've been doing things nga munjagala nnyo simply because nyimirira ku mazima. Alright, no era ngenda kuyimirira ku mazima mbagamba nti ngenda kuyimirira ku mazima naye nosooka okufuna pireni okubanga neesazika bulungi nnyo okulaba nga
gye njiyisaamu bulungi nina okubeera nga neewaguka bwenge nesooka neneezizika wamete zisome bulungi nga nkasuka apology omuntu olina okubeera nga olina woosinzidde awaana ebintu bino mbimanyi kati njagala mumpulirize era nga mugenda kumpuliriza bulungi nnyo kwa kati ntewentudde nnywedde mugenda kumpuliriza kifuba temukyayiraze kyemumanja ngenda kuba buli bwe mulina okuwulira ngenda kuba buli bwe mulina okuwulira era nga mujja kubiwulira kifuba ate ng'era mujja kubiwulira nnyo nnyo wobeerayo omuntu alowooza nti nze bwe nkwata omwenge n'ennyo akenge nenkola vidiyo mba musiru sibagako musiru era bwe kyenjogera mba nkitegeeza waliwo babuloga bakutte vidiyo yange wano ne bakwata ne bagisalaasala mu buloga obungobere koze sibuwa budde waliwo buloga obungobere obwataddeko mikutu gyabwe ne bugamba nti penga avumye Bobi Wine njagala omuntu ajjeyo vidiyo gye nnakoze eggulo nga avuma Bobi Wine personally nja kuva ku mwenge wabeerayo ekintu kyonna kye nnayogedde nkyakijjukira nga nvuma Bobi Wine personally jeyo vidiyo eyo ne ku muti omwataddeko nti penga avumye Bobi Wine njagala vidiyo eyo mugireete ejjewa yashemu ekyokubiri nze okwetondera Shamim Malende maama nno munnange nabadde gyakuyisa obubaka kugamba manyi nalina kwegomba nso okwogera amazima liyo tok talina kwegomba mukawo nakuleeta nenkubeekola ku interview nga manyi olisinga obusungu kati buviirawo obusungu ebuviirawe wano waki natandika okubeera nga sikolagana naawe Shamim Malende I'm here to confess nakuddawo ku mukutu gwange nojja nenkuweereza ng'osaba obululu kujjukira ebintu byammwe nesimanyi siteera nyanzi mwena nembakyaza abantu ne bakwagala naye nze teri kyanze janviri ku mutwe nenyiiga nga kwata musajja n'omukuba ku Facebook because nalina bupusi zange nga nze ng'omusajja liyo talk now nalina bupusi zange nga nze omusajja nojja omusajja simanyi gym instructor ate laba wonyinza n'otwala omusajja kukulayira you cannot do that kind of stuff nogera nogamba mbosi notalowoozaako okunze penge gwakubira essimu nogamba kabite mu bantu abantu noonywa obululu nenjiwawo omubiri Shamim Malende nga manyi gwero ya Bobi Wine mwacha kitegeeza just Steven okubeera nga dating ya Bobi Wine ziroya ze nali mmanyawo nfunyi I knew by then nti nali nfunyi Shamim Malende zinagwamu amanyidde wateeka omusajja ku Facebook that is when winagwamu amanyi nange nali musajja nalina enteekateeka zange zinali nkusuubiramu however era notambuza obulamu bwo nogenda mu maaso era nze njagadde kwetondera Shamim Malende nga mbasikulinako buzibu era njagala olayire eddala oba Kyagulanyi aba agambye nti genda olayire genda oweereza abantu bammwe sikulinako buzibu Jofulutaya simanyi obukozimanyi okozesa 6 zibitegedde genda mwenna mugenda abantu b'eniyupi obuvubukavubuka obuvubukavubuka bu blog obubeerawo ne bungoberera buligoberera jjajja waabwe waba blog ate ne buddawo buli mu kulikodinga mangu nti buteekeyo bunonya mu few viewership mulinga amaziga abannyamu vidiyo kiwe nayogedde nti Bobi Wine alinga ndisi bamulowooza ndi musirire mba nnyo obwegoza simanyi transforma bwe yinza okubeera wano ne banvuma ne banjira banzita okunzita obusi my issues zinina ziriwa Shamim Malende papa stova dali manye funye karuya akasala enviri zine zinina kaniguni ziyasazo n'omukazi ayimba simanyi nakupenda nakechapo nodemu yani ono asawe ziyasazo mu French card kwa Malende naye mwagala ndabo omukazi talina njala ebintu bikali articulate karuya nage nali manye mbaze kubesi yali manye na kufu binawagira besi yali manye na kubera mu entertainment era nali besi yali ajinsubiza Bobi Wine nali mbazawo loya Bobi Wine aba marazo kugagga wala nganze mweba kako the girl came from nowhere nagenda tukubako omusajja era omusajja nagenda mtulo byambadde suit ya blue agenze kule those were my issues this simina ko muzibu bwelile sali Shamim Malende asoma amateekera erondera abantu agenda arayire pe nenga abantu ba NUP mbeto ndira bannage mumuvuma mwavume kate munzite nze sinafuna kutulo wedandi mu balance nze mali mulabya ko nkola post after post mwavume ne mpulira bubi nnyo ne bala ne mukubira simu gamba balance mulike ungambo cyo kwata sebonze yansubiza ayo muteeka akawaya mu meter box simanyi nyumba tosobola kujja natanda akawaya meter box nyumba yange yayidde buzi sayira sikwagala nnyo muganda wa NUP mbeto ndira bakoseddwa abantu bagamba munafumye Bobi Wine sinafuma ku Bobi Wine and I'll never disrespect Bobi Wine or President Wine. Your President Wine. Omusajja gwe siri ejusi za kugamba nti na musole ye Museveni. Abo bonja bafo be mana mpaka balinzita. Yeah man, true that.
abonja bafu nomana mbake balinzita Bobi Wine nali muntu zewe mfidi nenga mandi this and this wala ngami nande nonyaka kamubaka nonya yache yingira matako ga nyoka yingira wa kamubaka yingira matako ga nyoka yingira wa gwe mazi ejingira matako yaka nyoka yingira wa leta video nga vuma Bobi Wine DJ unobu bloga bageze busasanya propaganda tepenge cha ezembizi ziri ya zinonya gomo wako ya zisiba ko bazindi na mukuli coding era ziteke ku page babo mbano nya mu follow simanyi babere mu fellowship mugende mulayire buli muntu agira NUP simanyi nako buzi mugende mulayire twe twabalonda yesu no chali chigula lujja apologetic mugende mulayire ngasina genda kwa apology ntufu obanga sinda genda kwa apology era girwanti ne rijja mu sensu ubize kansoko twalo mukisa guno nebaze yo muntu nebaza Bobi Wine ono Bible mayina byamuyigira kunze Bobi Wine munyache muyigiddeko ku internet banga alimbaddeko Bobi Wine no singa loe down negamba abavubuka nti this and this you know call to this and this man nenga naye bambi ate naye muntu waliwo ebintu ebinda byaddanga mwana NUP mulina amaanyi mangi mwana akamanyi ngetukozesanga tuwe mwana mubonja omuntu akamanyi negunda gugedde kuse manyi agongewonya mwana wakigakoma ono kati gasola gafuula mu kintu ky'amaanyi musajja na tumujja amatese gafuna ekintu kyonna nava ku bukulembeze mwana amaanyi g'abantu galaba wanungu okutte ku Kyagulanyi mangi nesitegeera waki kati nekira waliwo ebintu byempulira abantu bagamba nti penye koma kugulawo nze nsobola okudda kugulawo nenze nti okunzita man Museveni akusanga abusajja akulinza wali ku kisaawe n'agamba sigo wangamba nti ninge mmana because adami atalewo yakale nyine mmana yakale mmana guyagala sebo banzite nga akakola ngende ku airport bankube Bennett mmatako mpamo obumonde gwoseke wa anja nsobedda ngambe mbukamu baka wingira nnyo ku mmatako oyo kola ki nzija kuvuze ngamba uneva Bobi Wine mbabulira amazima twali wabangambye wano nta uneva apology ja ne just in video tandise kutandise nenga apology ja tulina okwaapologizing ekintu kino tukimala kiteke ku ntikko olw'ensonga abantu bonna balina okumanya ekigenda maaso mu ggwanga naddala mu politics business oba nedda abaana baffe abaafa Museveni agenda kukolawo ntyo yabatta alinawo enteekateeka z'okutuwa ku ssente bega ne bakutta bakusasula oba wamukisa bado ina mukisa tebakusasula alinze embuuza abaana baffe abaafa bano Museveni olina nteekateeka ky'okubeera ng'ogenda kubazza Bobi Wine ayimbye akateego naye akateego kambaddemu Bobi Wine nono omuntu aka project zino tandika okukula boozi naye nga takulowoozezaako naye mwana munzalisa abakungu ba NRM nga mujja mu inbox zaffe mmwe kibangwira okugamba omuntu zikola boozi nodde ebbali n'osirika nga muntu akuta Jokikwangwira okubeera awo mu inbox n'olaba omuntu ng'omugamba mukola boozi wata mu nsanafu ensanafu twazigema ensanafu temwazigema mulimba kweziriza nneme kate zinzige ezo mwagema nzige temugema nga ku nsanafu nzemanne nsanafu zino naziraba kuba b'ensigira ze zimu zezeni UP zasala busazi ddiiro ng'etalina kyabagamba oyinza kungamba kumata nti penge ng'osobola ensanafu ngeme ng'osigema ddiiro ensanafu tezankoze nga gwe ssebo oli eri onsika bbala let me apologize ate nakoze eki nenga mwena amagala abavuzi ba NUP Ulangame mbogenda ku apologizing ne religious bali bo abasoma ino balise mmana na I cannot disrespect Bobi Wine for them
ya nina akatengo koyo sajja afiridwe ebikwano abali mu komera sijja kubala atira mu politics so y'abantu bamutwala serious comedy abeerawo n'aba yayise musebo you know we apologize kubalala siri musiru nange tonsuza bubi ana bankoze mu da photoshop musimanyi nkoma usimanyi ground so baganda bange bagamba nti netondera nnyo buli muntu wa NUP yakoseddwa ne bebe kulu ekitiibwa kye nakuwadde ggulo nga kugamba nti no wansindika okupega tontuzindika nk'okupegera tolina kye wali onkoledde yadde dekera olw'okudda okubefuula nabudde okubiri babagambe wadde onoonya essimu yange ate nga wambuloke obadde ombuloke onoonya essimu yange ojagala kimotendeze ku video gye nakoze ggulo tetusala bwekyo ddiiro man we don't cross lines like that brother tolina kye wali onyambe tolina na video nakuyambira muyambe nenkwogera namu tolina. Don't try to mix me up in this kind of bullshit. Mugende mukechi kwa mugasiya todamu nakoni musube ga dolo ne simyange monkobire. Boneba ze muzanzo kiteka mugia. Kibo kye tatende mugia. Kye tatende mugia. Kiriwa? Kye tatende mugia. Sirina tolina kye wali onkoledde sirina tolina. Mutwale. We're going to apologize in the religious kuchi. Sijja kulumya abantu mitima abantu balina emitima gyabwe sikyanganya abantu mitima anzi msimanyi mbinagayodde eggulo mwingi wangu emulengamba bebe kuli alibinya nga bebe kulu alina sente ezinsasula nza okupega omuntu sirina bazatele mu video yange abantu beetumikkiriza banna olulimi lwo beetumikkiriza kati bebe kulu olulimi lwozebita ne muteeka mu video zaye kale ulira mwana kasiya bande tuve ku mwingi bandera buli muntu anywa omwenge mwana akola mu video mwana tujjeeyo loma si kintu this is not healthy man ntandika nti okuleka bebe kulu mune mugatta mu video ye mune principle power alcohol man ogira si bonna bwasibu buno bwakumye wano sinabujja ne wano mu studio mama fina gye yazimba naye nga baganda bange mwena bali kulwala omuyimbi gwendeese omulala nina ebintu bye nazze ndaba mulaba nvuddeko waya nanekintu ekirala ekinnuma naleeta Butida wano mwe mumpagira era mumwagala ne waliwo Butida abamuzanyisa ebintu bya politics nga baagala okulaga nti Butida ali politics simanyi diversion omwami oyo gwe bayita Sipapa yeeteeka mu Butida kasita naba Butida nga ayingiddemu Sipapa sekuzimba mutima tetogenda zale mugamba ate pengo oyagaliza omuntu success ejimirire muzika kasita naba Sipapa bamututtemu omuntu ndumba performing obutenti bwa NRM omwana ne muta nze mmanyi baagala okukola baagala mukozesa bamusuula awo yange ate nga yange abantu bamulaguza omukwano Butida sikulinaako buzibu naye gwe bw'onoddawo nolabe bakukozesa ng'olaba ddala ofunamu nga kyoyagala okukola nze nkwagaliza mikisa ova mu ggeto naye nze naawe era omanyi nti tuli batusigala bamukwano naye nze bimusikiziganya nabyo kubanza abantu balowooza bulala era abantu abamu nabalabanga batandise okugamba nti Sipapa we yakwata ku Butida abantu batandika okubuuza mbu simanyi mbadde olalongo Butida abadde diversion naye nga ate Sipapa ekintu ekiwaleka wakiruka lwe yakikusomera olage nti nemaanyi gange mwenga ti wanze rasita nze abantu nfuna waliwo n'omumibola gwe nafunye gwengenda okubateerayo saawa zino akubalaga nze abayimbi ba ghetto mbalina bangi besobola okutegeera naye mujja mugwira ate naye nga maanyi ngina muwanika after this video muyimbi wange mupya ate yagenda okudda ku Butida nze kasita nkuleeta nenina bange olimu ebyawasiwasi bantu bakugwiragwira ate bakutandika bintu biri politi kuba mwana nakulabye mu butenti bwa NRM yanga wange nkwagaliza ofune naye nga sibitegeera ate ku interview mdaba wanga Sipapa yakusanze simanyi Sipapa discovered nabe no article bawandize Sipapa discovered Butida ningamba Sipapa discovered Butida ningamba nenge muchimanyi media tejagala abantu ba TV teri muntu aligamba nti pe omanyi nti Butida yagenda ko NBS kakeze kamugamba toteka mwerinnya lya penge yanga nanzize bali nangamba mwana kibaji basoze nakumbuli fya toteka mwerinnya lya penge Butida agenda ku NBS abamu briefing lyo talina kwogera ku linnya lya naye ganze munnange nze Butida namulaga ensi ne yoteeka waaba benji wawo omuliro naye muganda wange yagenda ku NBS bamugamba toteka mwerinnya lya penge
ababana bagamba ne gashumba mwachimugamba ne galyo gashumba bagamba ne gashumba already nga banenge bamunonya mira batekawo embozi ya peni ngemumusajja nambuze bana abana abakola chikweni BS wocho se kumbulifika tugere ku kino tugere ku kino aba basajja nagenze nenda abawano ka video nga bagamba musipa pa yarese butida nenzigwera muddala amanyi ngamba abana Uganda mulimba bannange nenda lesato olala mukobi wala gera ne mugenda ko mubba sipapa na leso mleto inacho jakula atono yakubye nze nscouting aje bayita abayimbi ate butida ngenda muteka ko bayita omulala nenga ze butida kastabera nga akole sente simina ko muzibu oyanga wange Teddy, we all remember without the Latin boy because of you. Teddy. Bagambia Bugami, the Papa finds this younger man. See Papa finds this younger man. He doesn't remember that William Chilling discovered the Butida. See Papa Ambuza, he discovered the Butida. But see Papa never discovered the Butida. We discovered the Butida. One of Benji and Gramutida Jatambra, Vina Mobi. Giraman Bamuan. At the end of the day, again, now credit still. Irange mumvuma ne mujuzayiza ne mudamanya nti credit Uganda tubadde mukasitwa kwa bange na credit in everything that we do. Can right now see Papa ima take over Butida. Penge ntigasia. The same people that me always uplift. They always turn against my back. I'll never turn against Baby Wine. I'll never turn against Baby Wine. Can right now when me call Butida fan him now pick up. Because there is a basipa, but I'm some to come in the but alright. I get all with me half lift. Now take a young with nothing. You don't get a motive after this video, man bad. The boy will have a tune. In Jagarasipa put the mobile mountain and was until I don't know how to scout. Watch the next video I post. Jate what they saw wins. Never sipa. But again, but Wagami Bogeda Yambo Yanga. Muminisa dage nakwera oliyimba ndigo ina abakungu simanyo ine obukonge mu government mwe bizo protecting olimba lwa Butida simanyo basajja bala bali simanyo ne Lutafa. I was like, okay. But anyway, watch your style now. Nze wendi era nkyaleeta abalala ye prama shamina give. Era ngenda kulaga lero munayo bana Uganda omumibi bwe ngenda okuleeta. I'm talented. Bad artist. Otherwise, me apologize still. But boy, big up, CMO, and damn your general, you know that. I'll never insult you personally. You know, I want to come with me, Bobby Wine, you're paying of me, Bobby Wine, the embarrass. If you ever get a time and watch my bag of video, see that when I got me account to Bobby Wine, this big Bobby Wine, rare. Nah, man. Nami natumbiza mo busali mwange nange nabatadde mu era nabo. Apologize still. Nagala nyo yeni yopi man, sijirina ko uzi. That's how we do it. So mtu yena wagila yeni yopi chamani man. Femuva kumula. Sometimes I get a little bit frustrated. Ngo mundu man, is it? Then get walo Elizabeth inagira ngambi I need to take a break and wala vibe and you know. Beleko ko ansiko ko kayala muko merenga newo wonde. So me have to do a break on social media for a while. Like 3 weeks something. It's not a depression thing going on, but I'm going to break because I can't stand this. I won't be so bit it is. It won't be so sick. When I get the mood, it's a depression. I'm going to break because every time I gotta take one on. Because at the end of the day, man, I'm going to still have a love for people. I have like 1,000 people still watching. This is a blessing because at the end of the day, I don't want to have hope. They see the good side in my side, yeah. So, that's it what I take for granted. But all I need is just to sit back and take a break from social media for a while and come back really hyped and things. So for now, I respect the whole of NUP members, respect the whole of members by MP and you know, Jagulani principal, the whole of area. Yeah, the whole entourage, Chakabi. I want for me now. Me like Japan still there. Mobile song as I went on, Mula Banga and for Mulain. Molibantu. Yeah. So, one comment in Nasomi, by the way, comment Katemana in breaking it down. No comment in Nasomi because young man, I regret having followed you for 10 years.
ne ukata ka page ke nenga kona ko bwende alina video yange nasoka ngajogera ku entertainment ngajogera ku baka million. Yeah man, so that was deep coming from a lady man. Alina ka video kange natandika ko kalinga atogera ku baka million akalina umuchalo yo man nengamba 10 years negamba ye anamgambi ona alim namukebedde kongas been an ardent fan for real nengamba man kati ono wayogedde kino labasirisi tulina kuluzingisa abantu tulina kumala abantu so you just have to sigala kumulamu abantu batambuze you never know maybe you seven ayinza okufenkeera tomanya plan man tuyinza okubayala yidde nenga lwe ekijja maaso mulina be mutambuza nza kanzigezaiko bikkiriza amahiya revolution simanyi litambulamu njabibuza kwa isuwe musajja omubangulemu mugamba revolution simanyi sitetambule mulina tamuza mweze mukozesa mu revolution wateta etwala ekiseera mulina ebintu mulina kintu kyamwe kyamukkirizamu ma na just have to embrace it nekigamba yangamba ankitabire mu line nange mbeko kuwembaza kyensobola okukola nkikole sibalo watu babya ne plan zaabwe so sijja kwefuula nti because Museveni yalayidde nti kiwedde najja kubeera mu bubeeza nebeereramu mwana comment y'omukyala yankutteko mwana I want to come here and apologize to the people. I was going to apologize to them how we did to the religious leaders. No, man, this is a different section, a different sector. We people lose their lives, them man. It's deep. Yeah. So, the whole I know that kind of got offended yesterday by my video. My sincere apologies, Ugandans. See? Candice Williams, large apuno girl. Laja puno. Mwe Uganda ene akosedwe gulo. Miyafise. Njera kubagamba. I'm deeply sorry. Yeah man. Bobi Wine tasoga tafu mwane penge te yetonda. Penge yetonze for the first time. Yeah. But then nigga jende isam gana giri ya diga ya kisiro form sajja nuza wiwa watandika okula yire bade ya kisiro man bade mala abantu amana bade so selfish era ne bazanya abantu abasigadde ku mulama mwana mukoze kintu kya amaanyi gwe blog yakatandika bitandika bino mwana yebo ko penge mulawo sojja abantu bwekire ku macho bagambe nti apology tojena kufuna abantu 10 bakuuliza mwana njo abantu banyiga mangu efe yamuli mali abamanyi tulina ko side nungi so nachinga ngenda kwetonda atewe sinika nokundi kamera ebiraga kitege bade nenge ne isamu yechiyungwe man selfishness at the highest lieva man Wamana weyeraiza mwana uchirowoza mu mwana ugamba bazimu mwana wacha teste bambo assassinating enodeka was on better plans abandi agenda okuzireta nogamba man Then number baby wangu kunjagala wendi people gamba tamamofa babandi kalinga big boys iso kabipinga bigamba ayakali mwana atashima big boy baby sizo kumvuma memuli bu sex obugamba mbite muvuma penge wafe yo pepi na yaga sajja gabadde ganyuza agasajja gonga getinga tenyo personal agasajja gadde getinga nyo personal man Sin akagetinga nyo personal man agasajja man nenga bu baby obumbuga amapenge wanga abadde ki
Na baby wenda mwenda bangabo bugamba something is wrong with our baby nenga cowboy galiti bisebi cowboy nenga tinga manyo babiri ku mairungi bituddo babiri yawo biri ku sports betting nenga mu demo bugamba Aisha lafu kalira kwagala nnyo manager straight out London na manager wangu omukyala bamita Aisha kalira ali London nkwagala nnyo Aranga so easy to apologize. Zibanage nsaba kisonyiwe era munsonyire ddala. Apology ja kusigala yo. Mukozesa okubanga ndakozesa olulimi oluvoola olulengeza nasobezera sisuubira kuddamu kukola nsobye. Bali bagamba history repeats itself. Naye obeera musiro okwekoona nga wali weekoonyeeko n'omanya nti waliwo ejjinja n'oddamu n'oyita ogw'osuubira kukola gw'oba omusiru. So sigenda kuddamu kukkiriza kwekoona oba kusobya. Naye nga munsonyi olulimi lunakozesa olwadde olulengeza n'abantu be nayisizaamu amaaso munsonyiire ddala. Nze nkoze videos mu nsi muno sirina gwe nali neetondere naye buli yakoseddwa eggulo. Munsonyiire ddala maana. Kyokka natandise nga asaaga wano. Kiddemu kavodika kawaini kabadde baka 5 point nga sikugamba nti nokamaanyi ku bintu byenkozesa nze nkozesa obuwunga nkozesa obutiko simambo nkozesa obuntu bwange wano waliwo kye bayita external epilepsies ziri embi ezikuteeka muzinangeri gye neemalira movement zange nekkakkanya nina ebintu byange nga nze ebinspicingako ku kamaganjo ngaako usazayo kukala if necessary. Is like in the kakanya. Maybe that I didn't understand, man. Wa nanyo dem just kawaini wenti mwana nemva kebye kiyongwe man nempita mwana. Alesi soma ngo komeka changaze ndanga kola zile video. Nina some comment omusajja omwe yanze jeko. Wada wani somutusha mimu malende segirinya mama from ndo yo muvuka yavude mu video nako kunzija ku nyoka amazi vako principle ngamba iri nankoleza negera bu baby bugamba bambite mu muvuma nga bu baby bugamba bambite mu muvuma nenga bikawo boy biregeje biraba bubyo obera byakote mu video mu bijiteke yote bijiteke ku page byabo biyanga bisakuze bikoko babiri Uganda bitudde sirimu abiruma bimazide birade 10 mu blog bigendo ofuna boza toilet paper abamazi kutoize kuba kwa basitame msobera za bluzi balwajja na amatako to kwate video ya pego no yako mu 20 benga afuze Bobi Wine unonya kya kulya mazi muli eyo nze sinakuma ku mukulembeze wange siri musiru waliwo asinga Bobi Wine koma nnyo singa ndi wano nze nabagamba oluseerezo nazimira mezo zote zosobola kuzirya teri alizirya buli boli zirya zigana tosobola kukigusa newogezako okwekyanga nti bakuyite oba ojja kwekyangira bwerere oyo tasobola ate kati osinza okuvuma Bobi Wine ng'akalulu gwa n'okugoba namusiru oba olina muvumira bali abakusasula ng'olina omugaso naye ng'akalulu kagwa Uganda egenda mu maaso ate bakuwezaki bagenda kukozesa mu kampeni ya 26 mu gotandise mu guno otandi obibeerenga mu some common sense better. Yeah. Enengera mu baby bwagambe mwana penge. Kemo tuvumira yenga bisajja biri eyo bikuta amayiruje ebishaganda binyi ukigaya kiteka yoko mekigaje ngamba bannake. Nenga mu baby bwanga tino mu baby bwanga oyo buli mu Dubai nga bugamba bannake rasta. Obuli mu America bugamba rasta kikicho tukoze eri yupi. Nenga zenyizo kuba mu eni yupi. Biri eyo bibloga biresura ze bulu bisiba bigoberera nze kati bije ndogera nga bisala kati utali koto njakubaza walera isisimu yabenda ku Facebook for your information koto tando kutokuberanga video nakajijanga gojikute mbote ku page yo mu sibayi mu
utambuza obuchaye busayi bupege bamuvume gwe mazimu liyeyo muri ku toilet koma nnyo mbokute pengo vani sako tipenga akoze cyakoze Bobi Wine mumazi mbona kwa wabi ebyo cyabikola abadi yawango saba visa awesome Kyagulanyi for life anyway you there you go suck your mother. I'm here Kyagulanyi fan from long time ago. Era ze ndiwa Kyagulanyi kati genda with. Ataje gwenja genda with. Kati zete ko byogamba Kyagulanyi answer. Kati video kale jijeje wa wanis. Nero jiteke. Don't let me confuse your followers please. Gwe young bloggers. Nero kati jiteke kwate kukolera wachi muri bunyambi mufaka mwa blogger era bona ba blogger njagala blogger aidea ene blogger that video na deke ya apology because mbadde muntu mwesimbu era mbadde nyongeza go if boy ogeza sati kama vuka kunta bakozesa bomu kaka sati vuko bu blogger si bunyambi base wabe ya deke ya apology baina kutambuza chiri chinabadde ndika we kisawansi Bobi Wine oba NUP aidea anyone atekeyo live video yeno je kozaji sala gambe penge apologize umizotu kuziso ubongo ba mapa blogger ba bitadde abatambuzo obuchayi wabeerewo omuntu atekayo apology katadde video yetu labe wano tebalite ate sibe bagala owulira bino bagala nnyo ebisawansi Kyagulanyi muli bubi vuga mwe muli bubi nnyo ngamba sibula mbadde nsaba nzije ko video eno nsoke mbanjulira omuyimbi wengenda okupostinga omupya butida si papa ya mututte kamba anjulire kibayita omuliro gwa artist omupya omuliro onate kandeke video yono omwana mukama abawo omukisa buli wa NUP